Ng'ennaku z'omwezi 12 mwezi gw'okutaano Joseph Kisosonkole nga wa myaka 94 lwagambibwa okuba nga yabuzibwawo abantu abatategeereka bwe yali ava okusaba mu bitundu by'e Namugongo. Baatutegeezezza nti bajja muleeta leero e Kampala. Wabula twewuunyizza ku makya we tusanze ng'ebimu byakyuse. Abatuga taata mmwe tetugenda mutwala wabula tuyina ebiragiro byakubakwata tubasibe olw'okunoonya taata wammwe nga poliisi si yemu banoonyereza. Abaana ba Kisosonkole nga bakulembeddwa mu Mulangira Eri Kagere bagamba kati gigenda myezi 4 nga kitaabwe takomangawo mu maka ge. N'okutuuka olwaliro nga ne poliisi ebadde tekoze kimala kumunoonya na kumutuleetera. Bano wabula balumiriza nti omu ku baganda baabwe bali mu bitundu by'e Masaka yali emabega w'ekikolwa kino n'ekigendero ky'okutunda ettaka lya famire. Wayitawo ennaku nga 4 bwe twabuuza oyo muganda waffe Wendi Nantongo nga tumubuuza wa muzeeyi waali naye yagaana otubuulira. Tugezezzaako essimu ya Wendi Nantongo ayogerwako nga teriiko. Omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Masaka Paul Kangave atubuulidde nti ensonga eno poliisi ekimanyiko. Ensonga twazitegeddeko era ensonga ezo twaziyungiddemu tumanyi tugezaako kwagala kutegeera kiki ekigenda mu maaso. Kangava agamba nti ensonga zino zeekusa ku butakkaanya wakati w'Obuluganda bano. Kye tusinza okutegeerako nti wayinza oba waliwo obutakkaanya mu famire naye nga ffe tugenda noonyereza ku bigambibwa nti abadde yawambibwa tutegeere wa muzeeyi abadde yawambibwa oba gy'abadde abeera abadde jasita abeera n'abantu be nga bye twamusanze nabo bwe baklaiminga nti aleeta wambiddwa ng'ali mu mbeera nnungi. Oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva mu binganda, poliisi y'e Masaka yasobodde okunoonyereza era n'emuzuula. Ono akumibwa mu kifo poliisi kyeganya okwogera era nga waliwo akatambi akafulumye akalaga nga waliwo bamukyalidde. Muzeeyi tumanyi waali era tubaye tukyakuumye ocommunicatinga his way kugamba wa waali kubanga twategedde nti kirabika ensonga zonna ezibakayanyira zeetoolera ku muzeeyi oyo. Ettaka livuddeko obuzibu lisangibwa ku kyalo Mulawa n'ekiti Kifumba nga lisangibwa mu ggombolola y'Ekira.